Mukama yebazibe mukwano gyaffe mwenna. Tubalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Olunaku lwakubiri nnaku z'omwezi ziri 25 omwezi tuli mu May. Tukwaniza ku last chance y'olunaku luno olwaleero. Ayagala okumanya nkimanyi olina kyogenda ofunamu olwaleero. Erinnya lyange nze Ssenyonyo Samuel. Tukyagenda mu maaso ne endagaano. Kano katundu ndoza tuli ku 2:5 nga twogera ku ndagaano. 24 nga twogera ku ndagaano. Olunaku lwakubiri tuli live Makerere Kikoni. Njagala okwebaza mwenna abafaayo okubeera nga mugoberera abakola notes Suzi nawe ekyokola kikulu nnyo okukola notes ku biki ebibeera bisomeseddwa ku kiraasi na buli wamu. Kati nga bw'otuuse ogenda ku mukono gwo gwa kkono waliwo ekigambo share ku Facebook. Osharinge ku group ya Facebook, osharinge ku group ya WhatsApp, osharinge mu inbox y'omuntu ya WhatsApp, osharinge ku Messenger obaka bunogene ne ku Telegram obusharinge. Mwabali mu groups za friends of Pastor Mukuyenga muli badmini sharinga yo obubaka buno sharinga yo ku university last chance etuuse. Njagala okubaza mwenna, tetulima kubaza mwenna abamanyi nti waliwo obwetaavu ne mukola ng'omutima gwammwe gubakubiriza ne mukola ng'okwagala kwammwe okubeera nga kubakubiriza ne musupporting obuweereza abamanyi nti wano byonna buli kimu okutambula kyetaaga ssente. Thank you people. You people, we applaud you. You people, we are much obliged. We are so grateful. Eri abantu nga mwebale nnyo abawaayo ebiweebwayo abayimiridde ku nsonga y'ettaka abayimiridde ku nsonga ez'enjawulo. Thank you very much for standing. N'olwaliro tufunye abagamba nti nno nze ngenda yimira mu nsonga y'ettaka njagala kuteekako ettaffaali. Abalaba nti waliwo obwetaavu abalaba nti kyetaagisa tube n'ekifo tube n'awantu wetusisinkananga amaka nga tetupangisa wano ndowooza omwezi tupangisa obukadde oba bukadde ndowooza bubiri plus bwe tupangisa buli mwezi. Naye bwe tunaafuna amaka ngendo tubibonye bwe tusobola osisinkana nga terigamba nti tumalako baneyimba emirembe nga terigamba nti tumalako abapangisa emirembe kigenda kubeera so great nga kuliko library nga kuliko studio nga kuliko prayer room etegereka kuliko conference hall kuliko podium tusobola okugattira abagole nga kuliko ebisulu nga kuliko ebintu ebyo byonna. It is so wonderful. Thank you, you people abagamba nti nze nvaayo bw'obanga owulira nga okwatiddwako nga kyetaagisa nga twetaaga okufuna amaka nga twetaaga okubeera nti tubeerako n'amaka si church amaka awagenda okuva revival awagenda okuva otendekebwa ojja kutwinboxinga enamba yange ya MTN 0777 enamba ya Mzee Gerard eri 0755 84 Well, today tugenda kulaba covenant ya Noah. Ewooma nnyo ng'okugitegeera. Covenant twagamba ziri 15 zonna asobola zikuddiramuko ze tugenda otunuulira ezimu twazimala. Twatandika n'eya Sola ne twava ku ya Sola ne tudda ku ya Edeni ne twava ku ya Edeni ne tudda ku ya Adamu ne twamaze ya Adamu ne tudda ku ya Kaini. Kati tuli ku covenant number 5 e covenant ya Noah. Eyo wenaaba ewedde tugenda kulaba covenant endala eddako eya Hagali eya Sarah eya Palestine Abraham Noah wavaako Abraham wavaako tujja kulaba eya Hagali wevaako tujja kulaba eya Sarah tujja kulaba eya Palestine tujja kulaba eya Musa Mozaiki tujja kulaba eya David tujja kulaba eya healing tujja kulaba eya Mukama waffe eya New Testament. So they are 15 naye olwaleero waliwo covenant enkulu gye tugenda okwatako gye weetaaga okumanya kubanga n'olwaleero ekyatambula ze zimu ku covenant ezikyatambula gye weetaaga okumanya. Ngenda tambula mpola oluusi manyi okudduka speed naye ngenda tambula mpola obeere ng'opiikinga tufevalinge abayizi bonna mu yendagaano namba 7 byotagenda kusuba ebyali mu ndagaano bya Noah bye weetaaga okumanya bye weetaaga okutegeera nga bikulu n'okutuuka olwaleero nga munaaba obitegedde Bible genda kuba ogifunzizaako nga togenda gamba nti Bible nnyanja ng'abasinga bwe tugamba Bible nnyanja ne tuwadde Deuteronomy 29 naye nga byamala ddo tubikkulwa n'ekitabo ky'okubikkulira kye twali tubeeramu ennyo ebiseera ebyo ne tutandika otiisatiisa abantu olwa 666 olwedde kyabikkulwa ate kubikkulwa kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Kale aba harvest tetugenda beera bwetyo ogenda beera omukwaba abategedde ng'otegedde ekigambo kya Katonda nga tokyatiisibwa bw'obeera n'okumanya obeera w'amaanyi bw'obeera n'okumanya obeera muvumu
olwekyo kyolina obeera muvumu nga totiisibwa nga tokyali mu baana bagamba mbu ate no nga totiisibwa ng'oli mugumu. So olwaleero tugenda kukwata ku ndagaano eya Nuuwa. Obanga olina ekitabo kyo tugenda tandikira mu kitabo ekyalubereberye. Njagala kulaga Nuuwa ng'endagaano tennaba kubeerawo ki ekyabaawo. Waliwo Nuuwa gy'ava layini gy'avaamu. Twannyonnyola ku ndagaano ya Kayini. Katandikire wano ku ndagaano eya Kayini bwe tugenda okuva nti Kayini mu ssula eno ey'okuna olunyiriri luno olw'omwenda Mukama n'agamba Kayini nti aliwa Abiri muganda wo n'ayogera nti simanyi nze mukumi wa muganda wange. N'amugamba nti okoze eki? Eddoboozi lya muganda wo n'omusaayi gwe binkaabirira. Kale kaakano okolimiddwa mu nsi eyasamizza akamwa kaayo okuweebwa omusaayi gwa muganda wo mu mukono gwo. Bw'onoolimanga ensi okuva kaakano teekuwenga maanyi gaayo. Mu nsi onaabanga mumboze era omutambuze. Kati Kayini okufa according to first law of mention okufa kwatandikira wano we tulabe ekigambo okufa. Era ekyaleeta Kayini mu Bayibuli kwali kufa. Omuntu yali yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Kati nga tokkirizibwa kutta muntu munno. Why? Kubanga yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Naye Kayini olw'obujja n'effujjo n'endowooza ey'ensi yatta muganda we. Bw'atta muganda we obubi bweyongera okuyingira mu nsi kubanga ekibi kyali kyajja dda mu ssula ey'okusatu. Naye kino ekyokutta omuntu kyali tekirabibwangawoko. Kati obubi ne bweyongera mu nsi ne buba bungi nnyo ne bwekubisaamu. So Kayini as a brother we obubi bweyongedde. Kati Katonda awo wonna yali ajja atereka obusungu ng'awulira ensi etandise okumutama. Olulyo ne lwonooneka okuva ku Kayini. Olulyo lwa Kayini lwonna ne lwonooneka. Era abaana bonna abaava mu Kayini baali boonoonefu. Era twagambye bwe tuti nti mu ssula ey'omukaaga eya lubereberye abo be bayita abaana b'abantu. Ennyiriri ngenda zisoma ezisinga. Lubereberye mukaaga essula esooka. Abo abantu bwe baasooka okweyongera ku nsi ne bazaala abaana ab'omuwala, abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi ne babasanga abakazi mu bano be baalonda. Mukama n'ayogera nti omwoyo gwange teguwakanenga na muntu emirembe n'emirembe kubanga naye gwe mubiri, naye ennaku ze ziriba emyaka 120. Twagamba nti nno abaana ba Katonda be baana abaava mu layini endala etali ya Kayini. Abaana b'abantu be baava mu layini ya Kayini. Kayini abantu bonna be yazaala abamuvaamu baali boonoonefu. Actually polygamist eyasooka oba omuntu eyasooka okuwasa abakazi ababiri yali ava mu layini ya Kayini. Era omuntu oyo baali bamuyita Lameki yazaala mu bakazi babiri. Kankusomera olunyiriri olwo. Lubereberye 4:2. Katandikire ku 19. Lubereberye 4:19. Lameka n'awasa abakazi babiri. Olubereberye erinnya lye Ada, ow'okubiri erinnya lye Zira. Ada n'azaala Yabiri. Oyo ye kitaawe waabo abatuula mu weema nga balunda. Kati okuwasa abakazi ababiri kwava mu layini ya Kayini. Polygamy yava mu layini ya Kayini. Era from the word go okubeera nti omuntu abeera n'omukyala asukka mu omu kyali kibi. Katonda yasigazaawo ebbumba we yatonda naye yatonda omukyala omu. Kati obubi bwongera okweyongera nga buva mu baana b'abantu be baana ba Kayini. Era bwe tulaba mu ssula ey'omukaaga nti abaana b'abantu ne beegatta n'abaana ba Katonda. Abaana ba Katonda ye balala abaava mu layini endala etali ya Kayini. Kubanga Adamu yazaala abaana abalala. Katonda n'agamba ono ngenda muzzaawo mu kifo kya Aberi. Ngenda muzzaawo Seethi, yazaala Seethi. N'agamba ngenda muzzaawo mu kifo kya Abiri. N'akola olulyo oba n'akola layini eya Katonda. Kati awo wenjagala otunule nti no bazadde oli Kayini azadde babiri. Then Adamu azadde omwana omulala Seethi. Omwana oyo omulala gw'azadde ava mu layini ennungi, layini eya Katonda, mu kifaananyi kya Katonda. Mu layini eyo mugenda okuva omusajja gwe bayita Nuuwa. Nuuwa jjajjaawe ye Mesuseera.
ate taatawe Lameki atali Lameki oli eyawasa abakazi ababiri mu lubereberye ennya okutandikira ku ssula ye-19 kati Nuuwa ava mu layini eno ey'abatukuvu era bw'obanga obaze okuva ku Adamu yali mu mulembe gwa 10 omulembe ogw'ekkumi baabaliranga mu mirembe okuva ku Adamu Nuuwa yali mulembe gwa 10 yali mu lulyo olutukuvu anyuma nnyo nti taatawe jjajjawe grandpa gwe bayita Mesusela ye yasinga okuwangaala yawangaala emyaka 987 mu layini eyo Nuuwa mwava actually Nuuwa ku bantu abasinga okuwangaala akwata kyakusatu yawangaala emyaka 95 kati layini gy'avaamu layini ey'abakola obulungi Nuuwa gy'avaamu era mu kuzaalibwa kwe oluvannyuma lw'okutabanguka ennyonga ensi etabanguse ensi yayonooneka obubi ne bweyongera mada ne yeeyongera okwezaalamu ne kweyongera sexual immorality ne yeeyongera obubi ne bweyongera nnyo nti Katonda n'awulira nga yeetamiddwa kati yebbanga eryo bazadde ba Nuuwa ne bamuzaala era mu kumutuma erinnya Noha ery'olu Ebulaniya baali bagamba tugenda kufuna ekiwummulo kuba lyali litegeeza kiwummulo rest nga balaba Katonda abazzeemu okusaba omulembe gwali gwonoonese. You just can't imagine nti omulembe gwaliko mulungi ng'abantu bali mu kifaananyi kya Katonda ng'abantu bawulira Katonda naye kati nga bali viral nga bakola kye baagala era bw'obanga oyongedde osomako ebitabo ebisukka ku Bible bakugamba nti music okubeera introduced yabeera introduced mu layini ya Kayini niye music baamukubanga nga baselebratinganga bibi byabwe bye baakolanga. Kankusomereko wano lunyiri music yali introduced lubereberye ennyandoozi olwabiri mu emu n'erinnya lya muganda wa Yabali oyo kitaabwe waabo abaakuba ennanga n'omulere kati 221 bano bali mu layini ya Kayini baali babi nnyo nti baakolanga music gwe baakubanga nga baselebratinganga kibi kyabwe kwegamba wabeerawo omuntu ng'alina ekibi ekyenjawulo kyakoze nga bakuba music baali bakubi bannanga n'entongoli n'emirere egyo gyali introduced wano way back but baagikubanga nga baselebratinga obubi bwabwe nga baselebratinga their sin kugamba ng'ekibi kirinnye ng'ekibi kiri ku ntikko gwe mulembe Nuuwa gwazaalibwamu. Tweyongerayo kandoku tukyali mu lubereberye 5 katalekera ku 25 Mesusela n'amala emyaka 187 n'azaala Lameka. Mesusela n'awangaala bwe yamala okuzaala Lameka emyaka 782 n'azaala abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala. Ennaku zonna eza Mesusela ne ziba emyaka 969 yasinga okuwangaala n'afa. Lameka n'amala emyaka 182 n'azaala omwana ow'obulenzi n'amutuuma erinnya lye Nuuwa n'ayogera nti ono yali tusanyusa mu mulimu gwaffe ne mu kutegana okw'emikono gyaffe olw'ensi Mukama gye yakolimira. Lameka n'awangaala bwe yamala okuzaala Nuuwa emyaka 595 n'azaala abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala. Ennaku zonna eza Lameka ne ziba emyaka 777 n'afa. Nuuwa yali yakamala emyaka 5 Nuuwa n'azaala Seemu, Kaamu ne Yafesi. Kati kugira layini ya Nuuwa. Nuuwa yava mu layini eno endala etali ya Kayini, yava mu layini eno ey'abaana ba Katonda. Era bazadde be Lameki ne bamutuuma erinnya Nuuwa ekitegeeza ekiwummulo nti ono yali tuwummuza ensi yali eyonoonese ng'ensi ekolimiddwa ng'obubi bweyongedde. Obubi bw'oyinza okulowoozaako ennaku zino obukolebwa bwaliwo emyaka mingi. Just imagine nti nno baakubanga music to celebrate the sin, okucelebrating ekibi. Wakolangayo ekintu ekyenjawulo bakisiyaga ng'ekyo n'introducing ekisiyaga nga bakukubira entongooli, nga bakukubira n'omulere, nga bakukubira n'ennanga. To celebrate the sin, that was the purpose of the music back then. Bwe bamuintroducingira ng'obubi bwabwe bweyongedde. Baazimbanga n'ebibuga ebinene, ebimu ku bibuga ebyasooka nga babizimba nga babibbula mu mannya g'abaana baabwe ekikulaga nti baali tebaagala kumanya kikwatagana ku Katonda. Amateeka mangi agali awo Katonda ge yali yateekawo nga baagamenya. Waliwo ekintu Katonda kye yali yagaana kye nabadde neetegereza, but this is a May
This is a may. This is a may. It is a may. Don't take it as a Bible truth. Katonda yali yagaana okulya ebisolo. Naye kigambibwa mbu mufujja eringi eryaliwo wajjawo kye bayita okuyigga nga bayigga nga balya ensolo. Yali yagaana okulya meat. Mu kusooka abantu baali ba vegetarian. Katonda yali yakkiriza abantu kulya miti. Naye ebisolo era tugenda kiraba mweno endagaano ya Nuwa nga yemu ku bintu byabakkiriza. Naye bo olw'effujjo eryali lyeyongedde oba bakikolanga kulumya Katonda teryamanyi nga bafujjo nnyo ne bamenya amateeka gonna aga Katonda ne bavaleetinga buli known law Katonda gye yali yateekawo nga bo simanyi kye baali beesiga, but the sin was too high. Kati njagala nkulaga nti ogwo ye mulembe Nuwa gwazaalibwamu. Naye mu mulembe ogwo ng'ensimbi ng'erisa eri perverted era yaliyo ba remnants. Remnant yaliwo mu ogwo omulembe baali bamuyita Nuwa. Nti bumuli mulembe naye gubeera nga gwononese nnyo. Ku standard y'obwononefu bw'omulembe gwa Nuwa, Nuwa yali mutukuvu. Katonda bwe yatunula alabe mutukuvu wakyaliwo nga Nuwa yaliwo. Okumanya Nuwa yali mutukuvu tugenda kulaba ebyawandiikibwa eby'enjawulo nti bagenda bamulifaalingako. Bwe baali nga Pawulo yali nga awandiika mu kitabo ky'okukkiriza mu ssula y'okukkiriza eya Bebulaniya 11, omu ku bo ye Nuwa gwe yateekawo yali mutukuvu okusinziira ku biki ebyaliwo. Obubi bwali bungi nnyo nga bungi nnyo nga bulinnye nga butuuka waggulu. Naye Nuwa yali mutukuvu. He was righteous. Yali mutukuvu, yali mugombe era n'alaba ekisa mu maaso ga Katonda. Just imagine it. Omulembe gwonna guli perverted. Ng'ensi yonna mbi. Ng'ensi yonna ekyuse. Ng'ensi yonna eddalu lingi. Tewakyali awuliriza Katonda. Tewakyali alaba Katonda. Naye nga waliwoko omutukuvu. Nuwa teyali muntu wa bulijjo. Bw'obeera nga weegendereza obulamu bwe teyali muntu wa bulijjo. Kati ogwo omulembe Nuwa gwe yalimu. Katugende ku ssula ey'omukaaga gye tusomyeko emabega katono lubereberye 6 nti abo abantu bwe basooka okweyongera mu nsi ne bazaala abaana ab'obuwala, abaana ba Katonda ne balaba abawala b'abantu nga balungi ne bawasa abakazi mu bonna ne balonda. Mukama n'ayogera nti omwoyo gwange tegubwakaneŋŋana muntu emirembe n'emirembe kubanga ye mubiri, naye ennaku ze ziriba emyaka 120. Mu biro ebyo waliwo abanefiri mu nsi era oluvannyuma abaana ba Katonda bwe bayingiranga eri abawala b'abantu ne bazaalira abaana baabo ne babazaalira abaana. Bano be b'amaanyi abaasooka edda, abantu abaayatiikirira. Mukama n'alaba obubi bw'omuntu nga bungi mu nsi na buli kufumitiriza kw'ebirowoozo by'omuntu nga kubikwerere bulijjo. Mukama ne yejjusa kubanga yakola omuntu mu nsi n'anakuwala mu mutima gwe. Mukama n'ayogera nti ndisangula omuntu gwe natonda okuva mu nsi, okusookera ku muntu n'ensolo n'ekyewalula n'ekibuka waggulu, kubanga nejjusizza kubanga nabikola. Naye Nuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Katonda. Kati kanyongereko n'olw'omwenda. Kuno kwe kuzaala kwa Nuwa. Nuwa yali mutuukirivu nga talina kabi mu mirembe gye. Nuwa n'atambulira wamu ne Katonda. Ensi yali eyonoonye. Mukama n'atuuka okwejjusa lwaki yakola omuntu. Awo ojja kubuuza ekibuuzo, Bayibuli egaye Mukama Katonda talimba era terejjusa. Twagamba nti wano ekigambo ekikozesebwa eky'okwejjusa kitegeeza care, showing interest. Kugamba olina omuntu gw'oyagala, olina ky'oyagala akole, naye ate nga ye atunudde layini ndala. Bibeerawo nnyo mu bazadde, mu abazadde, ng'olina omwana ky'omwagaliza, ky'owulira ng'oyagala akole, naye ate nga alina kyeyagaliza oba yeyagaliza bufumbo oluvannyuma lwa siniya 4 n'adduka n'omulenzi, naye ate nga gw'olina ky'omwagaliza. It so happens. So okwejjusa okuli awo okwogerwako, it is about interest, showing care, ng'owulira omunakuwaliddeko, ng'owulira olina ky'oyagala akole naye ate nga alina ky'ayagala okukola. Kati ye interest oba ye care eri wano nti Mukama Katonda ne yejjusa lwaki yakola omuntu, showing interest, care, concern. Nuwa Bayibuli egambye nti naye Nuwa n'alaba ekisa mu maaso ga Mukama. Olw'omwenda lubereberye 6:9. Kuno kwe kuzaala kwa Nuwa. Nuwa yali mutuukirivu nga talina kabi mu mirembe gye. Bayibuli egamba nti no mu mirembe gye.
okusinzira ku standard y'omulembe. Okay, Noah yali, it wouldn't have been perfect now, but okusinzira ku standard y'omulembe mu mirembe gye, kubanga era Bible bw'ate bagenda otulamula okusinzira ku Balumi 8, mayimini Balumi 2 tandikirawo kira paka ku 8, ekulaga ki? Kugamba nti no buli omu agenda kusayibwa omusango okusinzira ku bice byaliwo. Abayonoonanga waliwo amateeka bagenda basayira omusango n'amateeka, abayonoona awatali mateeka bagenda basayira omusango awatali mateeka. Kati Noah okusinzira mu mulembe gwe yalimu, okusinzira ku bwononefu bw'omulembe gwe yalimu, Noah yali mutuukirivu, Noah yali mutukuvu. Kyekimu ne Lutti ne bawala ba Lutti n'abaana be, okusinzira ku mulembe gwe balimu, perversion omulembe gwe yalimu, basaasirwa kunti at least bo baali kalekaleko. Ye Noah yalaba ekisa mu maaso ga Katonda olw'okubanga ye yali mutukuvu, olw'obwononefu obwaliwo, olw'embeera eyaliwo, olw'ekibi ekyali kirinnye. Mukama ye n'amusaasira. Mukama n'agamba bw'ati, sigenda kuddamu kulwana na muntu, kubanga emyaka gye gigenda beera emyaka 12. Twakinnyonnyola ne tugamba bwe tuti nti emyaka 12 tekitegeeza nti omuntu agenda wangala emyaka 12. Naye okuva Katonda bwe yayogerera ekyo ekigambo, Noah yalina emyaka 408. Wayitawo emyaka 12, Katonda n'asaanyawo ensi yonna. Wayitawo 120 years, Katonda n'asaanyawo ensi yonna. Okuva Noah bwe bamugamba nti akole eryato, Noah bamugamba ng'alina emyaka 408. Kati ku mwaka gwa 6 amataba ne gakuba ensi okugisaanyawo. Wayitawo emyaka 12, literally years, emyaka 12 egyayitamu. So si nti omuntu agenda wangalanga emyaka 12. Kuba tulaba oluvannyuma lw'amataba waliwo abantu abawangala okusukka egyo emyaka. Genda olabe Yakobo, genda olabe Abraham jjajja w'abakkiriza, bawangala okuyita mu egyo emyaka. N'olwaleero eri abantu abawangala okuyita mu egyo emyaka, tuyinza okugamba nti Katonda yalimba, tuyinza okugamba nti ekigambo kya Katonda kitukidde. Nange at first bwe nali manyi sometime back nga bwe ndowooza nti naye ate nga waliwo abawangala 13, waliwo abawangala 14, yali ayogera ku literal years, wayitayo emyaka 12. Kati olw'obwononefu Katonda agamba Noah, muneekola eryato. Mu lyato eryo abantu abatuukirivu bayingire, ngenda kubeerako bentaasa, ngenda kubeerako bennyamba. Kola eryato bayingire. Abagenda okuyingira bagenda wonyezebwa, abatagenda kuyingira bagenda saanyizibwawo amataba. Mukama yeebazibwe. Kasubire tuli ffenna nti abaali abajeemu, abaali aboonoonyi, abaali ababi baali bagenda kusaanyizibwawo amataba. Abaali abalungi baali bagenda kusigalawo nga bawonyezeddwa mu lyato Noah yali agenda okukola. Naye nga yali agenda okubakulembera, omu omutuukirivu eyali agenda okubakulembera yali Noah. Technician, am I on? Sobola oteekako data wa Airtel? Kwali. Okay. Ochali on, mbadde nsomako comment. Okay, it's fine, because in I have 2 lines. Airtel is better. So you, okay. Fine, okay, thank you. Now, Noah y'omu ku baali bagenda okukulembera abatuukirivu okuyingira mu lyato. Natidde era natya nnyo Noah nti obugonvu n'obuwulize bwa Noah sigulabangako. Omulimu Noah gwali gumusemberedde sigulabangako. Eryato lye baali bamugamba okukola, njagala kulaga Noah, how special was Noah. Eryato lye baali bamugamba okukola, bw'obanga osomye ebipimo byalyo, bagamba cubits 3. Cubits 3, buli cubit ebamu footing emu n'ekitundu. Footing emu n'ekitundu okuva ng'ano ku mukono gwo wano okutuuka ku lugalo luno oluwanvu olusembera. Kati bw'obiza mu bipimo by'olwaliro, katubize mu bipimo by'olwaliro bitegeera. Ze fuuti nga 405 obuwanvu. Fuuti 405 obuwanvu, simanyi bakiyinza kuva wano paka wa 450 feet obuwanvu bwalyo. Kati ate awala ne bamugamba cubit 3, awala cubit ndoza zali 5.7. Kati fuuti 405 ku fuuti nga 7.5, that was omulimu munene nnyo. Fuuti 405 nga bamugamba alizimbe yekka. Technology w'ebiseera ebyo yali muzibu. Tewaliwo misumaali nga etugirina olwaleero. Tewaliwo ebyuma ebisobola landa, tewaliwo landa nga etuzirina olwaleero. Tewaliwo oba byuma kibirala bakozesa mu kubajja nabajjako naye nabyerabira. Okurampu, twalinanga kurampu, tewaliwo kurampu. Togenda kukwata emiti oginyweze. Kizo. Okay, zinzo bazo zaaliwo.
tezaaliwo kizo tezaaliwo kati gwe va kuguno omulembe gogamba ngenda twala wali eri ku Kaleerwe oba wawala gye bakolera Kaleerwe ne bwayise wali wansi bubalandeko simanyi na ngeri Nuwa gye yakikolamu emiti Nuwa gye yakolamu n'olwaliro gikyaliwo kitegeeza gyali migumu nnyo Nuwa bamugamba okola ogwo omulimu eryato lya Nuwa lye yazimba Titanic angereze ku byolwaliro Titanic erikubisamu emirundi 3 kati yali gikubisamu Titanic yekubisamu yekubisamu emirundi 3 futi 405 gwe mwabamanyi mafi oba bamanyi ebyokubala gendo labe futi 405 bikoma obwe buwanvu bw'eryato lya Nuwa omaloge ndo kwate futi endala 75 bwe bugazi bwalyo gwe mulimu gwo bamugamba okumanya omulimu gwali gw'amaanyi Nuwa baabumugamba waita emyaka 2 aliyokatandika likola yagukolera emyaka 10 kitebereze nti okuva etwafuna obwetwaze ng'akyazimba lyato just imagine that okuva Uganda yafuna obwetwaze mu mwaka gwa 1962 Nuwa ng'akyazimba lyato ne waitayo emyaka emirala tannaba ne waitayo emyaka emirala gyogenda okukulirako tuuka emyaka emirala weyongereko emyaka emirala 4 nga Nuwa akyazimba lyato mulowoozeeko olyoka omanyi lwaki Katonda mutuufu yakola ne Nuwa endagaano lwaki Katonda yaspealinga Nuwa emyaka 10 ng'okola mulimu ne bajja ne bakusekerera ne bajja ne bakuvuma ne bajja ne bakujerega ng'okola mulimu oyo ye Nuwa aneewuunyisa ne mukyala we tebamwogera linnya ate kuba yali akola omulimu ogw'amaanyi ogw'ekizadde was a good parent ate kuba yali muzadde mulungi nnyo kubanga mukyala we tebamwogera na linnya bagamba n'ayingira ne mukyala we gwe basinga okulaga Nuwa yali musajja ng'alina emyaka 5 n'atandika ozzimba eryato n'alimaliriza ng'alina emyaka 600 years 100 years ng'ali ku mulimu gumu yali musajja wanjawulo Nuwa kati oyo Katonda gw'asalawo n'agamba ono gwe ngenda okukola naye endagaano ate yanyumira mu kumusoma okimanyi nti Nuwa mu Bayibuli yonna ayogerako wali ku kukolima kwokka emyaka gyonna 10 tolaba ku kigambo kya Nuwa ng'akola eryato mu Bayibuli yonna okutuuka okuyingira tolaba ku kigambo kya Nuwa yakolanga nnyo kye bayita listening okusinga okwogera ntera okulwana n'abaana ba master ng'asomesa ku kirasi nengamba atabuzize ekibuzo ate ayogera lwaki obuze ekibuzo ate n'osigala ng'oyogera nkyakunnyonnyola oyogera Nuwa yakola nnyo listening more than talking mu Bayibuli yonna awo kakukolima bwe tumulabako musule eyo 10 woka toddamu laba Nuwa ng'ayogera even before toddamu mulaba ng'ayogera ekigambo kye talinga olwaleero twagala nnyo talking more than listening nga ne bye twogera oluusi content tawero oluusi nga content munafu kati Nuwa yali wanjawulo mu balala Ebayibuli ng'ojja kwana mu lubereberye ebyawandiikibwa ebirala 8 ebimwogerako twagamba nti abantu abajja mu Bayibuli tebabeera bantu ba bulijjo Ezekiel amwogerako Pawulo amwogerako Isaya amwogerako ne Mukama waffe Yesu yamwogerako mu Matayo yamwogerako mu Luka Petero amwogerako he was a special person yali muntu wanjawulo teyali muntu wa bulijjo oyo Katonda gw'alondayo akole naye endagaano n'olwaleero yakituukirira Katonda abantu bagenda okukozesa Katonda abantu bagenda okutambula nabo si bantu aba bulijjo ye bantu abeewaddeyoko okusingako ku bantu abalala No, they are not usual people. Abantu Katonda bagenda okukola nabo endagaano abantu Katonda bagenda okutambula nabo abantu Katonda bagenda okutambuza like okutambula nabo okukozesa balina ekintu ekyenjawulo kye bawaddeyo. They are not like other people. They are not usual people. Even today, ekyo kikyastandinga kubanga olaba lubereberye 8:22 Katonda alina byayogerawo n'agamba nti ng'ensi ekyaliwo okusiga n'okukungula tebigenda kuggwawo n'olwaleero etteeka likola okusiga n'okukungula price Katonda y'abantu bakozesa ekyaliwo newankubadde nga tuli mu dispensation ey'ekisa newankubadde nga tuli mulembe ogw'obulokozi price ye ekyaliwo nyo kigambibwa nti Ezra yakuŋŋaanya ebitabo by'endagaano byonna enkadde waliwo price okubikuŋŋaanya price n'olwaleero ekyaliwo Katonda abantu bagenda okukozesa abantu abatagenda obeera aba bulijjo abalaba nga beebasenga omuntu atunula era Katonda abantu bagenda okukozesa mu maanyi balina ebintu bye bakola bannaabe bye bakola singa emirimu but working out salvation singa emirimu yes salvation was worked in but there is working out there is that price we have to pay
price omutango gw'okuweereza nti katonda bagenda okukozesa olwaleero balina ekyenjawulo kye bakola olwaleero balina otulo tubeerekereza olwaleero balina ekitabo kye basoma olwaleero balina bayibuli gye basoma badde ngamba mutabani waffe olwaleero nti soma bayibuli yegenda okubaako weekutuusa kino ekitabo kino this book kyekigenda obaako wekikutuusa abantu bonna abajja mu bayibuli tebali bantu ba bulijjo buli muntu yenna yajja mu bayibuli okugamba nti nzize mu bayibuli they are not usual people. They are not usual people. Noah, katonda choosing Noah, okola naye endagaano, teyali muntu wa bulijjo. He was a special person. A person of caliber, a very special person, a peculiar person. Yali wanjawulo. Kati, bwona nefunga bumaze okweyongera. Embeera ng'emaze okukaluba ng'etabuse, Noah ye yasigalawo. Yasigala ng'agamba nze ndi ku Katonda. Principle nkugambye n'olwaleero ekyakola. Waliwo ensonga lwaki Mukama waffe Yesu Kristo yazaalibwa mu Mariya. Mukyala atamanyi musajja abakyala bali bangi abaliwo why Mary nawe olwaleero katonda kiki agenda kukozesereza ku ki Yesu yakuyita ffenna twayitibwa ffenna twalokoka kiki ekyenjawulo kyokola okusinga abalala what special thing kiki ekyenjawulo price ekyenjawulo gyokola okusinga abalala oyinza ogamba oyinza oba oli Saudi oba oli anywhere kangende ntulire musumba mukuya kana akatebe kooca entebe yekya. You know, what special thing are you doing? Ogenda kujja ng'ogenda kwogera ki? You know, many people bagala serving and all that. What special thing? What are you going to offer? Waliwo abagala oweereza naye nga bambi content. Nga content tumulina. Twadde twogera emisana nti Mukama waffe emyaka 18 gye yamala okuba ali ku Luka Essula ey'okubiri. Luka ey'okubiri tumulabaawo. Ngagamba bazadde b'ekingwanira okubeera mu nnyumba ya Katonda. Naye ate n'amala n'abula okumuva ku myaka 12 paka ku myaka 3 yali luddawa. Where was he? He was somewhere in a training. Yali luddawa emyaka ejja Pawulo 14 yali luddawa. Waliwo ekyo ekintu ekyenjawulo omuntu kyateekeddwa okukola. Not like working for your salvation because it was worked in, but working out your salvation. There is that price. Abantu Katonda bagenda okukozesa, abantu Katonda bagenda okufuula ab'enjawulo. Waliwo ekyenjawulo kyakola. Waliwo olunkulu lwovaako nga olunkulu musaala nsaba eddakiika oba 10 nsaba eddakiika 10 nkola bwenti nze nkola bwenti olunkulu olwo ne principles ezo ezimu zisobola okulemesa Katonda. There is that one thing you need to do abaala nga tebakikola. So mutabani waffe era point alipiki nze n'adde mugamba nti kino ekitabo akisome kyekigenda okuleeta enjawulo. Amawanga nga Bungereza olwaleero ge twana nti mawanga g'amaanyi galina ekintu ekyenjawulo ge kyakola. Yeggwanga eryasooka okuvuna Bayibuli ne giteeka mu Luzungu mu nnimi eza bulijjo baali bagigaananga erina kubeera mu ziri ennimi ez'abasomi Latini nga mwinobeera. Eggwanga ne liba negamba ffe twala giteeka mu Luzungu abantu bagisome. Olwaleero kigava gali ag'enjawulo. What special thing are you doing? Ba politicians kigambibwa mbu n'abafuga Uganda olwaleero mu bazadde baabwe baali b'amaanyi nnyo mu bya Katonda. Kintu ki ekyenjawulo kyokola? Tweyongeddeyo. Tuli ku ndagaano eya Nuuwa. Nkulaze line ya Nuuwa nenkulaga Mesusera yawangaala nnyo ye line gyavaamu. Mesusera n'azaala Lameki, Lameki n'azaala Nuuwa. Nuuwa kitegeeza rest, okuwummula nti ono yali tuwummuza. Nenkulaga how Noah was special, how Noah was special. Yali wanjawulo okubeera nti Katonda yakola naye endagaano. Njagala tutuuke ku ndagaano eya Nuuwa. Ngenda kwesomera tuli mu Genesis essula ey'omunaana. Ngenda kuwa ebintu 7 ebyali mu ndagaano ya Nuuwa. Bwe namala obikwawukulaningira tukwate kimu ku kimu. Endagaano ya Nuuwa nene etandikira mu lubereberye 8 essula lubereberye 8 tutandikira ku ssula eya 22. Lubereberye 8:22 agamba ensinga ekyaliwo okusiga n'okukungula era empewo n'ebbugumu era ekyeya n'ettoggo era emisana n'ekiro tebiggwengawo. Tugenze ku ssula ey'omwenda. Katonda n'awa Nuuwa n'abaana b'omukisa n'abagamba nti mwalenga mweyongerenga mujjule ensi. Kati buli pointi gye tusoma gisimbeko essira. Bagambye kwala kweyongera replenish. Actually kansooka ensimbe wakati. Katonda n'awa Nuuwa n'abaana b'omukisa n'abagamba nti mwalenga mweyongerenga mujjule ensi. Kati njagala kwongera okunywezaako katono nnyo ku gap theory. Ekigambo kino ekiri wano ekikozesebwa
ekikozesebwa wano lubereberye 9 olunyiriri olusooka kyekigambo ekyakozesebwa ng'era bakigamba ba Adamu ku lubereberye 29 katulabewo lubereberye 29 musome y'oluzungu. And God said, Behold, I given you the herb bearing seed, which is upon the face of the earth, and every tree, and God blessed them, and God said unto them, Be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. Katika nkompe yalinge lubereberye 28 ne lubereberye 9 olunyiriri olusooka owulire. Lubereberye 9 olunyiriri olusooka agamba bw'ati. And God blessed Noah and his sons, and said unto them, Be fruitful, and multiply, and replenish the earth. Ekigambo ekikozesebwa wano mu lubereberye 9 olunyiriri olusooka n'ekigambo ekikozesebwa mu lubereberye 1 olwa28 kyekimu replenish. Abasoma ku luzungu olutonotono era nganze newankubadde nga nasomera mu kyalo ebukunja bwe tugamba kiba kiddamu repentance replenish kiba kiddamu reproduce kiba kiddamu. Kati ekigambo ekyakozesebwa wano mu lubereberye 9 essuula esooka kyanyweza gapfil lubereberye 9 essuula esooka ne lubereberye 28 kyekimu. Era bwe twongera okubuuliza ebibuuzo nti Katonda wagamba mu lubereberye 28 bw'abanga ddala era Katonda omuntu tewali kirala kyali ategeeza nono Nuwa kyamugambye waliwo emirembe egibaddewo, waliwo abantu ababaddewo ne bafa, kati abagamba muddeemu ndowooza ebandibadde okuvuna okutuufu mu Luganda. Ne mu lubereberye 28 abagamba muddeemu. Bw'abagamba muddeemu kikyategeeza kiba kitegeeza nti waliwo abantu abaaliwo ne bavaawo muddeemu. Nuwa oba lubereberye 9 essuula esooka enyweza kye tubadde tusomesaako ekya gap theory nti waliwo ebbanga, waliwo ensi eyaliwo. Kubanga ku Nuwa wamugamba muddeemu tulaba nti waliwo abantu ababaddewo, ensi ebadde nnamba ng'ejjudde. Lubereberye 9 maze gikuba agikubye n'amataba. Kati abagamba muddeemu mwale, muddeemu muzaale. Era olwo lunyiriri lukulu nnyo mu ndagaano eno gye tugendamu. Nywezeza gap theory nga ngamba bwe nti ekyawandiikibwa kiri mu lubereberye 28 and Genesis 9:1, it is the same scripture. They are using the same wording. Is it a mistake that they use the same wording? No, it is not a mistake until they use the same wording. Replenish ku luzungu olutono kuddamu muddeemu muzaale. Agamba Adamu muddeemu muzaale. Adamu teyeekanga kugamba nti ate lwaki tuddamu tuzaale. Waliwo abantu abaaliwo, there were people, there were beings ezaaliwo abaaliwo ne bamala ne battibwa. Kati tweyongerayo lubereberye 9 olwokubiri. N'ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe binaabanga ku buli nsolo ey'ensi, era ne byonna ebijjula olukalu n'ebyennyanja byonna biweereddwayo mu mukono gwammwe. Buli kiramu ekitambula kinaabanga kyakulya gye muli, ng'omuddo ogumera, byonna mbibawadde. Naye ennyama wamu n'obulamu bwayo gwe gwayo temugiryanga, era omusaayi gwammwe ogw'obulamu gwammwe siremenga kuguvunaana eri buli nsolo, nga nvunaananga n'eri omuntu, eri buli muganda w'omuntu naavunaananga obulamu bw'omuntu. Buli muntu anaayiwanga omusaayi ogw'omuntu, musaayi gwe guyiibwenga abantu, kubanga mu kifaananyi kya Katonda mwe yakolera abantu. Nammwe mwalenga, mweyongerenga, muzaalenga nnyo ku nsi, mweyongerenga omwo. Katonda n'agamba Nuwa n'abaana be awamu naye nti nange laba nywezezza endagaano yange nammwe era n'ezzadde lyammwe erinaddangawo,
era na buli kimu ekiri awamu nammwe, ennyonyi, ente na buli ensolo ey'ensi awamu nammwe, byonna eby'ensi awamu nammwe, so byonna ebiva mu lyato, buli nsolo ey'ensi, nange nanywezanga endagaano yange nammwe. So ebirina omubiri byonna tebikyazikirizibwanga nate mulundi gwakubiri n'amazzi ag'amataba, so tewakyabaawo mataba nate mulundi gwakubiri okuzikiriza ensi. Katonda n'ayogera nti kano ke kabonero ak'endagaano gye ndagaana nammwe na buli kitonde ekiramu ekiri nammwe okutuusa emirembe egitaliggwaawo. Nteeka musoke wange ku kire, era anaabanga kabonero ak'endagaano gye ndagaana n'ensi. Kale lunaatuukanga bwe naaleetanga ekire ku nsi, musoke anaalabikiranga ku kire, nange najjukira endagaano yange gye ndagaanye nze nammwe na buli kitonde kiramu ekirina omubiri kyonna, n'amazzi tegaafuuke nate mataba okuzikiriza omubiri gwonna. Ne musoka anaabanga ku kire, nange naamutunuuliranga. Jjukira endagaano yange eteridiba, ekyo kinootingi, eteridiba Katonda gy'alagaanye na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna ekiri mu nsi. Katonda n'agamba Nuuwa nti ako ke kabonero ak'endagaano gye nnywezezza nze na buli ekirina omubiri ekiri ku nsi. Olwero 17. Kati endagaano ya Nuuwa, endagaano Katonda gye yagaana ne Nuuwa eri between lubereberye 8 tandikira ku 22 ogende ku lubereberye 9 okutuuka ku 14. Erina ebintu 7 byenjagala twetegereze. There are 7 things you're going to write, you're going to jot, you're going to put down 7 things. Byogenda okwetegereza kwene endagaano. Endagaano ya Nuuwa, nkulage n'obukulu bw'endagaano ya Nuuwa nti oluvannyuma lw'okuva mu mataba, amaze okusaanyaawo ensi, amaze ogikuba gisesegudde, abantu bonna bamaze okufa, n'abanefiri baafa. Waliwo enjigiriza egamba nti abanefiri baabuuka ne bagenda mu bbanga nti bali eri Yoswa be yasanga mu ssuula wali eri ng'agenza okusindika abantu bakette mu ssuula Joshua meka? Joshua 5. We yabasindika n'abagamba mugende mukette ensi gye tugendamu mugirabe, nga bagamba nti abo abanefiri tebaafa. Abanefiri baafa. Ekyo twongero kinyweza, abantu bonna baafa, mpozi nga Bayibuli yetulimba. Kubanga Peetero awandika n'agamba waafikkawo emyoyo 8 gyokka. Emyoyo 8 gyokka. Kati awo Bayibuli yebeetuyimba. Naye abanefiri bonna baafa. Buli ekirina obulamu kyafa ng'oggyeko ensolo ezaayingira mu lyato. Kigambibwa nti ensolo zaayingira kubanga zaali zirina okulya, zaayingira wakati w'emitwalo 2 n'emitwalo 4. Kubanga ensolo ezaali entukuvu zaali ziyingira ensolo peya 7. Namba 7 mugimanyi, abasomi ba Bayibuli eyogera ku perfection. Byayingira ebisolo 7. Ate bino ebirala byayingira peya, bino ebirala ebitali birongoofu by then ng'embizzi byayingira peya. Peya ogimanyi kyeyogerako? Eyogera ku witness. Byayingira 2 witness. Then number 7 speaks about perfection. Kati byayingira ebisolo 7. So ababaliriramu bwe balaba obunene bw'eryato n'okubeera nti ensolo zaali zirina okubaako we ziriira, zaali zirina okubaako we zisula obusa, kigambibwa nti kwaliko ebisolo emitwalo ng'ena ku lyato. Kuba tetumanyi species fauna yaliwo by then. Naye bwekityo bwe kigambibwa emitwalo ng'ena. Nga nagambye nti eryato lyaliko fuuti 4.5 oba mu fuuti ez'olwaleero, ate obugazi nga li mu fuuti nga 7. Kati byaliko ebisolo wakati w'ebyo. Ebisolo Nuuwa byayingira nabyo. Kati Katonda akola endagaano yagikola ne Nuuwa n'ebisolo byonna ebyaliwo, ng'agamba bw'ati sigenda kuddamu kusaanyaawo nsi n'amataba. Well, twagamba tutya? Kankwe terms. Nti twagamba nti endagaano eba ne terms. So if you are making your notes, waliwo parties. Parties ogenda kuziraba mu lubereberye 9 olw'omunaana paka ku 10. Parties ezaali mu ndagaano. Tulaba Nuuwa n'ebisolo ne Katonda. Parties. Number 2, the terms of the covenant are written in Genesis 9 olw'11. Terms of the covenant. Number 3, the length of the covenant
ziri wakati wa luberebere 9:12 tusomyewo length yali egenda kumala bbanga ki yagamba egenda kubeerawo forever. Number 4, sign of the covenant luberebere 9:13 okutuuka ku 17 era yagamba nti musoke tekali akabonero. Then number last the new rulers of the creation nti endagaano ya Nuwa yayingiza obufuzi obupya kubanga abantu baali bamaze okufa, gavumenti zonna nga abantu bamaze okukubwa ne wayingirawo kye bayita new government. And endagaano ya Nuwa mu dispensation mwabamanyira dispensation zetu tuyitamu ya ushering in ye tuyita dispensation of human government. Human government oba dispensation y'abantu nga bafuga n'endyo zonna zayingirawo oluvannyuma lw'amataba. Ye yayingizaawo endagaano ya Nuwa yeyingizaawo, it ushers in the dispensation of human government. Ekyogenda kukiraba mu okutandikira ku lunyolo 18 okweyongerayo 18-19 luberebere 9:18-19 kati nkuwadde ebitundu ebikola endagaano oba twagamba nti endagaano ebaako n'ebigikola. Endagaano eteekeddwa obeerako abantu. Tulabe Katonda yaliwo ne Nuwa. Teri ndagaano gye buva ne gye budda ng'ogenda gikola nga teriiko muntu. Eteekeddwa okubeerako abantu okunywera. Kyova olaba zino endagaano z'abano eza Sitaani zo zimirirwa bulungi nnyo kubanga giri mizimu. Abasinga bazikola n'emmanda tesobola kuyimirira. Ebeera erina kumiribwa bumiribwa kasitolokoka ebeera erina kumiribwa bumiribwa. There must be people, parties to our covenant. There must be bateekeddwa obeerawo. Then terms. Teriyo ndagaano gye buva ne gye budda nga terina terms. Buli ndagaano erina okubeera ne terms. Ekyo twakyogerako. Nkwamuka review. Number 3, endagaano twayogera nti ziba ne length, ziba ne period gye zibeerako nti ekoma bbanga lino ezimu ziri everlasting endala teziri everlasting, ezimu ziri revocable endala teziri revocable. Kati eno endagaano ya Nuwa Bayibuli etulaze netugamba nti egenda beerawo ng'omuntu akyaliwo, tagenda kudda mu musaanyaawo n'amataba, tagenda kudda mu musaanyaawo bisolo n'amataba. Then sign of a covenant. Buli ndagaano ebaako ne sign oba seal, esiiringa ng'endagaano empyawo yali sealed n'omusaayi. Endagaano ya Nuwa seal yaayo, the seal of the Noahic covenant was the rainbow. Katonda kye yateekawo. Then number last ku term oba ku byakola endagaano ya Nuwa, the dispensation of human government was ushered in after the Noahic covenant. Kati njagala ogenda okulaba biki ebyali mu ndagaano ya Nuwa ebikulaga nti yali ndagaano biki ebyajjira mu ndagaano ya Nuwa, packages ezaali mu ndagaano ya Nuwa, principles ki ezaali mu ndagaano ya Nuwa. Ngenda kuwa ebintu 7 ebyali mu ndagaano ya Nuwa nkulaga obukulu bwabyo, engeri gyeri enkulu gw'okugimanya olwaleero n'ekkanisa okumanya eno endagaano ya Nuwa kubanga ekyaliwo. Actually endagaano ya Nuwa emu kuzikyakwatiridde ababi n'ensi yonna. Ng'ogyeko endagaano ya Kayini gye twagambye ekwatiridde ababi, endagaano ya Nuwa eno etukwatiridde olwaleero ng'ensi. Kuba Katonda yagamba sigenda kuddamu kusaanyaawo nsi n'amazzi, sigenda kuddamu kusaanyaawo nsi n'amataba. No, yalibadde yagisaanyaawo dde okunyiiga n'obusungu, naye yagamba sigenda kuddamu kikola. Wazira ensi mu Petero we tugenda okusoma mu maaso awo ng'agamba nti ensi eno ey'olwaleero eriwo ekuumiddwa omuliro, eno egenda kusaanyizibwawo na muliro. Kati terms ezaali mu covenant ya Nuwa. Term number 1 ngenda tusoma mu Luzungu. God not to curse the ground anymore. Mu ndagaano ya Nuwa Katonda yagamba tagenda kuddamu kukolimira ttaka. Ettaka lyali lyakolimirwa nga terikyawa bibala. Genesis 8:22. Then Genesis 9:12 and 16. Tusobola kuddamu kwejjukanya. Genesis 9:12 agamba bw'ati, Katonda nayogera nti kano ke kabonero ak'endagaano gye ndagaana nammwe na buli kitonde ekiramu ekiri nammwe okutuusa emirembe bwe giriggwaawo. Olusooka 9:1 Katonda n'awa Nuwa omukisa n'abaana be n'abagamba nti mwalenga mweyongerenga mujjule ensi.
n'ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe binaabanga buli nsolo na buli nnyonyi eya waggulu, era ne byonna ebijjuza olukalu n'ebyennyanja biweereddwayo mu mukono gwammwe. Kati number 1 Genesis 9:1 addamu obbamu omukisa. Addamu ettaka lyali lyakolimirwa nga terikyasobola kubala olw'obwononefu obwaliwo, yakolimira ettaka nga terikyalinamu yadde ekibala. Kati mu ndagaano ya Noah, term number 1 nti God not to curse the ground anymore. Yagamba sikyaddamu kubeera nga nkolimira ettaka. Ettaka eryali lyakolimirwa, ettaka eryali litakyatubalira yalitereeza. Now waliwo kye twagala okumentingako nti kino kibeerawo ng'omuntu alokose. Omuntu wamala okukkiriza Yesu okubeera omulokozi w'obulamu bwe n'ayingira mu kiseera eriddako, kino we kibeererawo, n'obeera nga tokyastrivinga, n'obeera nga tokyalafuubana. Ebikolimo byonna ebyali byakolimwa ku Adamu ne ku mirembe awo egyaddako, n'agamba nkolimidde ettaka ku lwammwe mu Genesis, bivaawo omuntu waba akkiriza Mukama waffe, n'obeera nga tokyastruglinga ng'okufuna sente. Master affe Kasumba yadampa obujulizi Mukama engeri gyamukumye mu COVID n'obugabirizi bwafunye mu COVID mutabufunangako mu bbanga eddala lyonna. Ebyo ebintu bibeerawo, n'abantu bangi abankubiranga amasimu naddala mu COVID nga balokola abalinako we batuuse. Mukama n'engeri gy'abagabiridde. Ne Musumba Muke yabadde atuwa obujulizi, Mukama engeri gy'amugabiridde mu COVID tagimugabirirangako mu bbanga lyonna eriyise. Why? Ekikolimo kivaawo, okulafubana kuvaawo. Bw'agamba ettaka ffenna tetuli balimi, newankubadde nga Noah yali mulimu gw'omukulu yali mulimi, oba oliawo n'obubazi, naye ffenna tetuli balimi. Tuleme kwogera ku ttaka kuba kutirabanga ettaka, but ebintu bye tukola nga biraba omukisa, nga tostruggling ofuna ssente. Abasimi ba toyi byandibadde basinga obugagga oba bapoota, naye poota bajjamu omutwalo gumu ng'olunaku luweddeko. Omusimi wa toyi agenda sima fuuti 5 bamuwa akakadde kamu kambale fuuti 2 oyo yowebbeyi naye teziwera, bamuwa 2. Can you imagine 2 asimye fuuti asse wansi ettaka limanyi n'obbayiikira? But well, that's a curse. Okwo bayita struggling, okwo bayita ebirungi okuva mu muntu oyo. Kati endagaano ya Noah yemu ku ndagaano ezigamba nti nno ettaka terigenda kuddamu kukolimirwa. Tegwagenda beerawo bbanga Katonda akolimira ettaka, no, tekigenda kuddamu kubeerawo. Term number 2, that man should replenish the earth. Man should replenish the earth. Now tulabyewo mwendemu replenish kyekyo kyekimu ekyalubereberye mu 28. Era family planning awo osobola omugenderako empola, bw'osobola omugenderako empola. Eteeka endagaano ze zimu ku ndagaano ezitadiba, ze zimu ku ndagaano ezitaggwaawo, ze zimu ku ndagaano ezanywera. Kati awo family planning nga gwamwekoledde bw'obeera olina omugenderako empola, kubanga eno ye zimu ku ndagaano ezinywera, ze zimu ku ndagaano ezitaggwaawo. Bw'agamba replenish nga yayogedde, talabakolayo ndagaano ndala ng'agamba don't replenish, nedda. Ze zimu ku ndagaano ezanywera. Twakirabye nti eno ndagaano enywera tegenda vaawo ng'ensi ekyaliwo, okusiga n'okungula bigenda beerawo. Lubereberye 8:22. Eno ye zimu ku ndagaano ezo ezinywera, endagaano ezitagenda vaawo, endagaano ez'ebiseera n'ebiseera. Kati bw'oba okolanga ku family planning ng'oteekamu akaweta, ng'oteekamu oba buki obwo obulala wakozesa simanyi, genda mpola weegendereze. Term number 3, that man should rule the earth. Man should rule the earth. Lubereberye 9:2. N'ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe binaabanga ku buli nsolo y'ensi na buli nnyonyi eya waggulu, era ne byonna ebijjuza olukalu n'ebyennyanja byonna biweereddwa mu mukono gwammwe. Buli kiramu ekitambula kinaabanga kyakulya gye muli, ng'omuddo ogumera, byonna mbibawadde. Kati njagala okuzzaayo ku pulaani ya Katonda eyasooka. Ku lubereberye, man was born to have dominion. Olunyiriri olwo katulufuneko Genesis ki? Katonda n'abagamba mbawadde kufuga. Katonda yatonda omuntu nga mutonze kufuga. Man was born to have dominion. Genesis 1. Kantandikire ku 28. Katonda 27. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye 28.
Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'agamba nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi mugirye, mufugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina obulamu ekitambula mu nsi. Kati wano waliwo kyenjagala okukoonako katono ekyokwetegereza. 28 Genesis omuntu baamuwa okufuga ebintu. Naye nga tetunnaba kujja mu Genesis 28 omuntu okubeera able okufuga ebitonde ebirala ateekeddwa okubeera ng'ali mu kifaananyi kya Katonda. Ye Genesis 1:26 Katonda n'ayogera nti tukole omuntu mu ngeri yaffe, mu kifaananyi kyaffe, efugenga eby'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu n'ente n'ensi yonna na buli ekyewalula ku nsi. Katonda n'atonda omuntu mu ngeri ye, mu ngeri ya Katonda mwe yamutondera, omusajja n'omukazi bwe yabatondera. Kati 28 nga bali mu kifaananyi kya Katonda n'alyoka agamba Katonda n'abawa omukisa. Katonda n'abagamba nti mweyongerenga, mwalenga, mujjuze ensi, mugirye, mugifugenga, by'omu nnyanja n'ebibuuka waggulu na buli ekirina obulamu ekitambula mu nsi. Kati omuntu okubeera able okubeera nti afuga, because we are born to have dominion, omuntu okubeera nti afuga alina kubanga ali mu kifaananyi kya Katonda. Actually nina kye nasomako mu bitabo bya Munro wenyinza omukkiririzaamuko ng'agamba nti omuntu teyatondebwa kutonda kufuga muntu munne. Nsobola omukkiririzaamuko to certain extent. Omuntu tebamutonda kufuga muntu munne. Obufuzi bw'omuntu ng'afuga muntu munne bwajjawo lwa kuwonoona, bwajjawo lwa kuva mu image ya Katonda. N'abaana ba Isirayiri bali bafuga wa Katonda, Katonda nga yabafuga nga yabakulembera, bagamba tetwagala kubeera nga twefuga. Omuntu mu kusooka bamutonda abeere ruula ow'ebintu ebirala, abeere mufuzi. Era ng'ebintu mwattu bimuwulira, empologoma zaatuwuliranga na buli kimu kyatuwuliranga. Kati omuntu bwe yava mu kifaananyi kya Katonda mu lubereberye essuula ey'okusatu ne byonooneka, ebisolo ne bitabuka, omuntu n'atabuka, munne atandika okufuga muntu munne, atandise okutta muntu munne, atandise okwonooneka, afuuse mubi nnyo. Kati omuntu okubeera able okuddayo abeere mufuzi ateekeddwa okubeera ng'ali mu image of God. Era olwaleero kye tulwanako gwe n'obulokozi n'okusomesebwa kwonna n'okuyigirizibwa kwonna kwaki biriwo lwakubanga twagala kudda mu kifaananyi kya Katonda. Kristo yajja kutukomyamu image ya Katonda. Era ne bino byonna bye tuyita ebikolimo bivaawo oluvannyuma lw'okudda in the image of God. Bwe tumala okudda ne tuyingira ng'embagambye, ebikolimo bitandika okusaanuka byokka. Bwe tumala okuyingira mu image ya Katonda nga tuli mu kifaananyi kya Katonda, nga tetuliko kyakunenyezebwa, nga tutuuse ku ddala nga tuli mu Kristo, nga ne Kristo ali mu ffe. Eddala ly'Abagalatiya 4:2 obufuzi bukomawo, ebintu bitandika okudda, amaaso gatandika okuzibuka. Tuba in the kingdom of God. Era ffe kyetuba twagamba nti eri essaala yaffe eba tekyatukwatako eri Matayo nti obwakabaka bwo bujje, ffe obaffe bubeera bwajja dda, bubeera bwatuuka dda, tubeera twabembracing, tuba baana ba kingdom. If we are in the image of God, if the image of God is restored fully, never restored, nga eri restored muffe, tubeera in the image of God, ne tuddamu ne tubeera abafuzi. Kati endagaano ya Nuuwa erina kyekomyawo, n'olwaleero kyokyalina okulwanako. Okubeera omufuzi, ofuuka omufuzi, having a dominion, oteekeddwa okubeera ng'okomyewo in the image of God. Kati number 3, that man should rule the earth. Omuntu addemu afuge. Speed nene. I'm so sorry. Nagambye nti sigenda natambula speed nene. Neera nekanda entambudde. I'm so sorry. Let me try to relax. Let me try to reduce. Let me relax even. Well, tuli ku point number 3. Point number esose. God not to curse the ground anymore. Point number 2, that man should replenish the earth. Point number 3, that man should rule the earth. Genesis 9:1. Nengamba ntino omuntu okuddamu okubeera omufuzi
ateekeddwa okubeera nga azzeeyo mu kifaananyi kya Katonda in the image of God. Era omulimu gwaleeta Yesu era syllabus enkulu gye tulina otambuza olwayo newankubadde nga tubadde ne syllabus nnyingi yeeyo kuddayo mu kifaananyi kya Katonda. After going back in the image of God, or God, whatever you call him, after going back in the image of God, or God, bwe tugenda okuddamu tubeere abafuzi. Era ne tunaaba nga tumaze okuvaana nga tumaze okuva mu millennium nga tumaze okuva ku guno omubiri tugendako mu tubeere bafuzi. Pulaani ya Katonda eyasooka yali ayagala kubeera muntu abeere mufuzi ng'afuga ebintu ebirala ng'alina dominion eri ebintu ebirala. Naye Genesis 3 twayonoona ekibi ne kiyingira era ekyo kye tuyita sin. Sin, what is the definition of sin? Definition of sin? Student. Definition of sin. Nedda si kwonoona. Anything against God's will is sin. Sin njogera ku sin ya Adam. Missing the mark. That is sin. Missing a mark. Fenna era ekyo Bible kyeyogerako nti fenna twayonoona. Kati olwaliro naye obanga okyetwala ng'omwonoonyi okyali mwoli twogera ku oli nga tannaba kulokoka. Fenna twayonoona ekyawandiikibwa ekikyogera ku sin gye twafuna through Adam, missing the mark. Missing the mark. Twali tulina kye tuteekeddwa okukola tulina okutuuka ne tutatuuka. Kati ekyo tetusobola kirigaining nga mpozi nga tuzze mu Kristo. Bw'omala okuyingira mu Kristo kiba tekiwedde. Waliyo olugendo, stages mukyazijjukira abasoma Tabernacle, stage y'okubeera mu lujja, stage y'okubeera mu watukuvu n'atukuvu atukuvu, stage y'okubeera omwana, stage y'okubeera omuvubuka, stage y'okubeera omukadde. Mukyabijjukira ebyo ebintu ebisatu n'ennoonya yaabyo. Stage yo koyini eyabula, endiga eyabula, koyini eyabula n'omwana eyabula. Endiga eyabula ogenda oginoonya ogikomyewo, omwana agenda kwekomyawo. Koyini ogenda kukoleza kitalo, ogenda tumbula kitala ogirabe. Kati bwe tumala okulokoka tekiba automatic. Waliwo those stages, waliwo that journey nga tukoma mu image ya Katonda ne tutwala. We tumala otwala embala ya Katonda kwe kuddamu eno dominion, yeno endagaano dominion gyeyogerako oba obufuzi bweyogerako, that man should rule the earth. Okuddamu ofuga ensi ng'oli mufuzi tekeddo bango image ya Katonda kubanga for him is a ruler, ye mufuzi. Kati naffe okudda mu kufuga tulina kubanga tuli mu image ya Katonda. Number 4, that animals should be eaten but not the blood. Term number 4 ey'endagaano ya Nuuwa eri mu lubereberye 9 lubadde lwakunanduluza agamba nti naye ennyama awamu n'obulamu bwayo gwe musaayi gwayo temugiryanga. Olwokusatu 9:3 buli kiramu ekitambula kibanaabanga kyakulya gye muli ng'omuddo ogumera byonna mbibawadde. Kati tosaanidde kwerabira nti mu kusooka ennyama yali tekkirizibwa kuliibwa. Twali ba vegetarian. Ku kusooka pulaani yasooka ng'omutanaba kwonoona ng'amataba teganaba kubeerawo twali ba vegetarian. Twali tulya muddo, ebisolo tebyali byakuliibwa oba twakubijjako ngoye, but that was it. Katonda yagamba we yali ng'agamba bano abantu abaasooka b'Adamu yabagamba omuddo gwonna ngukuwadde gunaaba gwakulya gy'oli. Actually ne Nuuwa we yali ayingira eryato teyamugamba kulya ku nsolo, yamugamba okulya, yamuwa emmere yava mu vegetables ne corns na kasooli yabimuwa, naye ekikwatagana ku nnyama yali tekerekeddwa kuliibwa. Kati mu ndagaano ya Nuuwa, term number 4 y'endagaano ya Nuuwa erimu okulya ebisolo. Wano we twakkirizibwa okuliira ebisolo tufuuke abali b'ennyama, twali ba vegetarian. Eno nno endagaano esobola n'okuyambako oyo Museveni atera okutawaanya. Goberera nnyo abantu abalina ebizikiriza ebyo bigamba tolya. Eno endagaano ya Nuuwa erimu kino ebyokulya ebinaabuula kubanga debate zikyagenda mu maaso, tobeera mu ezo debate za kisiru. Eno endagaano yokka ekumala okuba Museveni fideewo kubanga bakkiririza nnyo ne mu ndagaano ezo enkadde, ebitabo ebikadde notuye endagaano enkadde bate ebyo ebitabo ebyemabega nti abagamba mbawadde ennyama mutandika okugirya. Ennyama yali teriibwa.
ojja genda ononyerezeeko lwaki yali teriiwo, ojja kufuna ebintu ebyenjawulo. Mwe abagala okumanya, abagala okusoma okwongera okumanya, ojja genda ononyerezeeko lwaki, naye omwana agiba wadde ebeere ekyokulya. Wabula n'abagamba tolina kulya na musaayi gwayo kalannami, tolina kumulya. Mu kyandiikibwa kiri ludawo ekigamba nti nno omusaayi gw'ekintu ye bulamu bwakyo, blood, omusaayi gw'ekintu, Deuteronomy Leviticus, nti omusaayi gw'ekisolo oba omusaayi gw'omuntu oba omusaayi gw'ekintu gwe bulamu bwakyo, that is life. Era yawo waweera ensonga lwaki tetulina kulya bisolo na musaayi gwabyo kalannamye. Ekyo nno bakinyweza ne wali mu bikolwa by'abatume essula 15 bwe balinga James asalawo ku nsonga y'okukomola n'ebirala, abakristaayo bakomole, abakristaayo bakwate amateeka bakwate amateeka g'Abayudaaya, n'abagamba ebyo nedda, naye obwenzi bwe wala ebyo n'ebifaananyi n'okulya kalannamye. Kati ensonga agiwadde wali eri, wano we tukkirizibwa okulya ensolo. Okuva ensi bwe yali yatondebwa baali tebalyanga ku musolo. Mu kusoma kwange okw'enjawulo mu butabo bw'enjawulo kigambibwa nti era layini ya Kayini bo baali batandika dde okulya ensolo. Katonda alinga kye yali atongoza obutongoza. Layini ya Kayini obumu ku bujemu bwe bakola, obumu ku bibu bakola, baali bavaletinga dde etteeka eryo nga batandika dda okulya ensolo, nga batandika dda okugigaaya. Kati wano tamwe emu ku ze zirimu kulya nsolo. Ogambye oyo Museveni oyo musiramu agaana okulya embizzi, oyo oba mukiba bali awo bangi waliwo abeeyita Abayudaaya. Mukulu Yeremiya wali neiba wange mukono yali kuuyu yali wakwasa Ssenyonga, naye y'omu ku abo beeyita Abayudaaya bakkiriza mu bitabo 5 ebisooka ebya Bayibuli tebalya. Eno endagaano wabeera nga bakkiriza mu bitabo ebyo, eno endagaano yo teyayawula. Now tweyongeddeyo. Number 5 kikulu, the introduction, term number 5, the introduction of capital punishments for murderers. The introduction of capital punishments for murderers. Nti baleeta capital punishment bagufuula gwa naggomola okubeera nti omuntu atta muntu munne. Lubereberye 9:5. Era omusaayi gwammwe ogw'obulamu bwammwe siremenga kuguvunaana eri buli nsolo, naaguvunaananga n'eri omuntu, eri buli muganda w'omuntu naavunaana obulamu bw'omuntu. Buli muntu anaayiwanga omusaayi gw'omuntu, omusaayi gwe guyiibwenga abantu, kubanga mu kifaananyi kya Katonda mwe yakolera abantu. Akuwadde n'ensonga lwaki there was introduction of capital punishments. Musa nga tannaleeta amateeka ga tottanga, endagaano ya Nuuwa egaanye okutta, kugamba ekimu ku bibi ebinene ennyo okutta omuntu obanga se Katonda. Oyo yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Kati ya introducing a capital punishment. Term number 5 of Noahic Covenant ya introducing ekibonerezo kukutta muntu munno, ottotya muntu munno ng'ate yatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Yaleeta bwekyo. Era n'olwaliro kikyayimirira ffe abasoma amateeka, you know it very well, nti okutta gye buvuddeko wano mu Uganda nga naawe ottibwa na kalabba, newankubadde nga kati kyanafuwa some years, 2 or 3 years nga tebannamutta. Kati Susan n'agenda mu Supreme Court neyeekubira enduulu n'agamba this is inhuman, this is degrading, this is torture. Okubeera nti bansalira okufa naye tebanzita kinnumya. Every moment mbeera ndowooza bagenda kunza tebanzita. Mwaka ne guyitawo ne nkwata omulala ne beekubira enduulu ssebo, omusango baagusinga ne babajjayo mu kkomera. Kati olwaleero kutta kalabba kwakendeeramu, tekunabavaamu naye kwakendeeramu. Naye kyetugezaako gamba kye kino nti omuntu okutta muntu munne kyali kyamaanyi nnyo. Ne Kayini yasooka. If we revisit Kayini, okay, Kayini yatta muganda we, naye actually basooka mulabula nga tannaba kutta muganda we, bamuwa ne time. Katonda wa second chance. Katonda atuwa ebbanga okwetereeza, okwenenya. Katonda atugumiikiriza, era kyobula biseera ebisinga kyatuyita abantu kye batulaba kirala ne Katonda kyatulaba kirala. Omuntu akutunulira nga akulaba bubi, Katonda nga akulaba bulungi, alaba omuntu agenda okukyuka. Kayini okutta muganda we tekyaliwo overnight. No. Twali twogera the other time, even yesterday I think I spoke about it, I mentioned about it. Nti waliwo period nene wakati wa story ya Kayini. Okumugamba nti omuntu akola obulungi taasimirwenga. Gwe weekalakasa naye omuntu akola obulungi taasimirwenga. Waliwo period nene paka ne
Kayini okutuuka okutta Abel waliwo emyaka awo, waliwo ebbanga awo. Yamunyigiranga, Katonda n'amugamba naye Kayini bw'okola obulungi toosiimibwenga. Kayini n'agenda ng'akikuza olw'okuba endowooza ye yali mbi. N'agenda ng'akikuza paka bwe yatta munne. Era ky'okulaba kyali recorded mu Bible. Omuntu okutta muntu munne atondeddwa mu kifaananyi kya Katonda. Kayini ye yakikola. Ekyasooka kyali kibi nnyo n'olwaleero kibi. Kati term number 5 Katonda yateekawo ekibonerezo kya kufa. Kati awo tojja kumbuuza kibuuzo, lwaki abalamuzi batta abantu obuyinza babujjawa? Endagaano yiino lwaki abalamuzi batta abantu kati Katonda nabo takibabalire? Endagaano yiino, endagaano ya Nuuwa ye yawa olukusa okutta abantu, ya creating a capital punishment of murder, okubeera nti it is a capital punishment. What is murder? I think I should explain that too. We have what we call murder and manslaughter. Murder, your intention, there must be two elements must be proved. There is what we call manslaughter and actus reus. Manslaughter, your mental state. Your mental state, obongo bwabadde bukirowoozaako badedda. Manslaughter, then actus reus. Ekikolwa wakikoze, ebyo bibiri we bibeerawo, that is murder. There is what we call manslaughter. Manslaughter, ekikolwa kibeerawo, but the mind nga tekiriiko. Kampe ekyokulabirako ekyama. Tuli wano mu studio we tuli. Nenkwata effumu. Nendikasuka eri nga simanyi erimba neyiba. Nensangayo omwana nerimufumita n'afa. Mbadde sigenderedde mutta. Mbeera nkoze kye bayita manslaughter, but not murder. Kati murder kibi. Murder kwa kubeera nti ebirowoozo byakirowoozezza. Wakirowoozezza wazimaze kiplaninga n'okikola. Tewakomye kukirowooza n'okikola wakikoze. Mind eteekeddwa okubanga kweri, then n'ekikola n'okikola. That is murder. Kati murder yafuuka capital punishment. Okutta muntu munno ng'olowoozezza naawe tukutta. Okay. Number 6. Rainbow to be the sign of the covenant. Awo tusomyewo rainbow musoke. Ye kali akagenda okubeera akabonero ak'endagaano 9:12. Katonda n'ayogera nti kano ke kabonero ak'endagaano gye ndagaana nze nammwe okutuusa emirembe egitaliggwaawo. Nteeka musoke wange ku kire era anaabanga akabonero ak'endagaano gye ndagaana n'ensi. Kale olunaatuukanga bwe naaleetanga ekire mu nsi, musoke anaabikiranga ku kire. Nange najjukiranga endagaano yange gye ndagaana nze nammwe na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna. N'amazzi tegaafuukenga nate mataba okuzikiriza omubiri gwonna. Ne musoka n'abanga ku kire, nange n'atunuuliranga njukira endagaano eteridde Katonda gy'alagaanye na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna ekiri mu nsi. Katonda yakola akabonero akasiringa endagaano ya Nuuwa nga musoke. Akabonero yakakola ku lulwe nga yagenda okatunula kajjukire. Akabonero kasobola okwogera ku care. Actually bo kava mu bo an arrow. Bo akasaale. Original word yogera ku bo rainbow bo kasaale. Kati Katonda yakateekawo. Ogimanyi musoke twabisomanga, simanyi biriko kala musanvu. Simanyi blue, simanyi indigo, simanyi violet, mukyabijjukira. Ebikola musoke. Katonda buli watunula ku kabonero ako agambe sigenda zikiriza muntu. Eyogera ku mukwano gwa Katonda. Kyogera ku concern ya Katonda gy'alina eri omwana w'omuntu. Kyogera ku kufaayo Katonda kw'alina eri omwana w'omuntu. Kyogera ku kwagala era kijjukiza ye Katonda nti wa mukwano eri omwana w'omuntu. Buli wakijjukira n'agamba sigenda kusaanyaawo nsi na mataba. Deluge. D-E-L-U-G-E. I will never smash or crush the world with deluge. There is a difference between deluge and flood, but that is English. Katonda n'agamba sigenda kuddamu kusaanyaawo muntu na mataba. For Uganda tukozesa mataba naye ebyo bibiri byawukana mu Luzungu. Deluge and then flood. Bino bye tubeera nabyo mu Kampala tebagayita mataba, gwe baguyita mujjuzo gw'amazzi. Katonda yeerayirira n'agamba siriddamu. N'ateekako akabonero. Buli woolaba musoko oyo ng'azze ku ggulu. Katonda atunako n'ajjukira. N'agamba sigenda kuddamu basaanyaawo era tekibangawo.
genda ononyeze mu byafaayo bya Nuuwa okuva ku mulembe kubanga byogambye bwenjogera Nuuwa yali mulembe gwa 10 okuva ku Abrahamu okutuuka olwaleero oba wali wabaddewo ku mataba agasaanyizaawo ensi tekibangawo kiba mujjuzo but there has never been what we call deluge tekibangawo kabonero Katonda yakateekawo akabonero ka Musoke ye kasiiringa endagaano nga twagamba nti buli ndagaano eba n'essiiri akabonero ka Musoke ye kasiiringa endagaano eyo nga Katonda agamba sigenda kuddamu era taddanga mukikola agenda kusaanyaawo nsi lumu na muliro ako ye kabonero akagisiiringa. Number 7, and that this is number last, that the covenant would be eternal. Nti endagaano egenda beera eternal. Yoyo mwenda 16 agamba ne Musoka n'abeeranga ku kire nange namutunulira nga njijukira endagaano eteriddiba Katonda gy'alagaanye na buli kitonde ekiramu ekirina omubiri kyonna ekiri mu nsi. Endagaano eteriddiba, it is irrevocable. Zino ze zimu ku ndagaano ezitariddiba ebyo byonna ebintu bye twogeddeko omusanvu ze zali terms naye ze zimu ku ndagaano eteriddiba. Bw'obanga owandiika, if you're making your notes, it is one of the irrevocable covenants. It is still standing up to now. You can add that verse of 22, 8:22, Genesis chapter 8 verses 22. Ngagamba nti ng'ensi ekyaliwo bino ne bino tebigenda kuvaawo, kusiga n'okukungula tebigenda kuvaawo. Eno ye zimu ku ndagaano etagenda kudiba. Njogeddeko point 7 olwaleero. Olunaku olw'enkya looza Musumba Gerald tuli naye tugenda kweyongerayo n'endagaano ya Nuuwa. Looza tusobola ogifunikira olunaku olw'enkya olabe Nuuwa ono obukulu bwe alina ebyawandiikibwa ebirala 8 ebimwogerako. Lwaki byayogera ku Nuuwa? Isaya 5:9 lwaki yayogera ku Nuuwa n'ebyawandiikibwa ebirala? Mukama waffe lwaki Nuuwa? Twongere n'okunyweza obukulu bw'endagaano eyo. Mugenda kunzikiriza nkumi wano olwaleero. Mukama Katonda abampeere nnyo omukisa. Nyongera okubakubiriza subscribinga ku YouTube channel yaffe kweri Gerald Mukuye official. Then nyongera n'okubiriza mwenna abaagala okuyimira n'okuweereza. Please, you may stand with us nga temukakiddwa out of love. Bwe muba mulaba nga muyambiddwa mwaka guno ogumu twatandikira ku busimu nga tuli mu ka office ka ssomero. Actually twatandikira ku office ka church eyo tebyali birungi. Netuvaayo nga bakutuddeko ebintu netugenda ku ssomero eyo nawe netuvaayo kati tuli wano kati twagala tubeere n'amaka enjiri eweerezebwe. Tukozesa Musumba Mukuye alinako kyalina katumukozese. Nze emyaka maze katyenda obuweereza nabuteeka ku stand still. Mbeeko mu kuliya, mbeeko mu kuyiga, mbeeko mu kulya nange 4 years now, consecutive years nga ndi mu kulya ne mu kuyiga. Sagala kufulumya bye sirina. I'm learning some 4 years now. Ate mpulira nga kyeyongerayoko. Kati katumukozese ebbanga lino alina byalina bingi. Era njala ne mbuuza munne wabifuna otya? Wakikola otya? So tumukozese muli nebbanga. Mukama atuwa omukisa nga tuyimirira n'obuweereza. Ebintu birimu amakulu. Olaba bantu bawaayo ku bintu ebitalina makulu. Behalf truth ebitatuyambe ebitatukyusizza. Ate tunaasingawo kitya ku bintu ebirimu amakulu, ku bintu ebizimba, ku bintu ebitwala mu maaso. Mwebale nnyo ababeerako, mwebale abasharinga obubaka, ba top fans, ba top sharers, mwebale mwenna. I cannot mention all of you, but thank you. Before I go, this Saturday, abali mu Kampala Mukono wa Kiso, tugenda beera n'okusaba ku lusozi lw'Emukono ku Besaniya ssaawa 4 ez'ekiro paka ssaawa 10. Kusaba kw'abajenero jangu obeereko mu maaso ga Katonda osabe ku essaala egenda okubaako byenkola. Nga bwe ngambye nti nno olwaleero abagenda obeera ab'enjawulo enkya balina bye bakola ebyenjawulo olwaleero ebigenda obafuula ab'enjawulo. Tekigenda kuva buvi eyo Mukama akola ekyamagero nno. Mujja tusige mu kusaba. Besaniya Prayer Mountain, enamba yange ndowooza twagikapitalize dda n'enamba ya Musumba Mukuye ne ku wansi awo eyitawo. Beera ngo twinboxinga ku nsonga ez'enjawulo ebibuuzo. Friday beera bibuuzo, tusobola okusindika ebibuuzo byo ng'obudde bukyali. Tubiddamu byonna ku Friday okusinziira ku kiki kye tubeera tusomeseza naddala mu eyo wiiki. Mukama Katonda bankumire abakole bulungi abaagala okulokoka. Temwerabira kulokoka. Mufeeyo abatannalokoka bino bye ŋŋamba byetwogera byetusomesa tebijja bayamba. Mpozi ng'omaze okukkiriza Yesu obeera omulokozi obulamu bwo. Good night.